Sanji abakuddemu abitekedde kakati alinga agamba nti waliwo ekigenda mu maaso wakati w'abano ababiri Apollo ne Mie. Olowooza Sanji azaako ki? Ekyo kyennyini kyalowooza okuzzaako agenda kubawa punishment oba waliwo omuntu omu asobola kufuluma eyo ennyumba otuufu kubanga abantu be yeesiga atandise okubalabamu engwe alabanga ennyumba ye si teri seefu. Lwaki omusajja kwe baawasa atandise okukola ebikolobero ebitali birungi mu maka ka mwana muwala Sanji oyo mwennyini kwe yeekwanisa n'amuleeta ng'akimanyi efunye omusajja agenda kumba ku ssanyu. Kumbi essanyu lyagenda kumuwa bajja kuba nga bali shealingako obanje ennyumiya ku luno ali mukonfu nnyo ate aswadde mu butuufu tosobola kukola ekintu bwe kityo mu nnyumba ya mukama wo awo w'olya wennyini w'osula ssente ezo ze bakuwa naawe ez'olabiriramu famire yo awo bw'obeera gwe Mia kiki kyosobola kukola osalawo n'ozaayo kali ka gifuti ke bakuwadde oba ka gifuti ako okeesikaliza ogambe nti kasita yambadde nange tebinkwatako kubanga bw'otunuulira zana naye munyiifu Sanji naye munyiifu nnyo olw'okuba nti ebintu bino tabirabangako naye kaakati bitandise okulabagana. Mwami Apollo ne mukyala we oba X tumuyite X oba kaakati ali girlfriend siti mukyala mulungi abadde talina buzibu naye omwami bananga omukyala mubeere nga muyiga wano kijja kuggwa naye nga kyukira nti kasangibwa ku trust firimu teweerabira beera ng'osubscribinga ate ojja kuba nga weerabirako episode zonna zonna ate na wano teweerabira subscribinga zino review tujja kuba nga tuzikolera wamu ate nga tunyumirwa olowooza siti nono Apollo siti kiki gyagenda kuzaako kulowooza kuba kitegedde nti kakati ono Apollo yandiba nga alinayo omukyala omulala omukyala wo mwennyini kugamba nti mukyala wange mu kifo ky'okugenda wako omulabira eyo omuyita wali mu kuwooteeri obuntundu bwe butyo ate omugamba mugende mu ki mu kaloji bannange nze ndaba omukyala omugenda waka ne musanyukira eyo era mukyala cities kyakoze ndaba akoze ekintu kirungi nnyo awo omusajja aba akujereka aba akunyuma yadde emirimu mingi w'okolera emirimu olina okubategeeza nti olina omukyala olina obuvunaanyizibwa omulimu tewali omulimu osimanya abagagga abagenda okuganira ku kugenda kulaba mukyala wo kati eno Apollo byali kukola tandise okwekoba ku mukyala we site kale yandi atandise okumwekobako alina omwana singa alabiridde omwana we n'awaayo school fees n'asasula ennyumba kale site ye n'agenda mu maaso ng'abeera n'omwana kuba omwana oyo site amulabirira bulungi omwana amuyita maama akimanyi nti ye maama wange anzaalira ddala naye lwakuba nti Apollo ekyo takiraba okumugambako bugambi nti munange watusuulayo school fees wa mwana n'ebirala ennyumba tetulina rent awo omusajja n'atabuka n'alaba nti ono omukyala site yandibanga alinayo abasajja abalala ate nga nende tumanyi bulungi ono Apollo ali kwekoza kubanga ayagala anoonya ensonga yonna yonna esobola kubaawula wakati we ne mwana muwala site asigadde mugumu ne kaloji akaganya akoze ekintu kirungi nnyo omukyala oba abakyala tuyige bw'olaba omusajja w'atandise okukyusa embeera bwiti awo naawe olina okutegeera nti kakati awo omukwano kwe mubaddeko oba laavu biki naawe otandika okwesonyiwako mpolampola kubanga abasajja bo bangi bakola bwe batyo okulekawo famire zaabwe abakyala bwabwe mu lugesigesi bwebiti gwe tomanyi oyo omusajja byaliko bya pulaninga ng'oli waka oli kubonangona nti musajja yagenda kukola kumbe ye ali mu ssanyu yagenda kulya bulungi n'okufumbirawo omukyala amulabirira kati awo no Sanji atandise okutabuka lwaki ono omusajja amufuulinga obufumbo buno bunaabeerawo batyo banaababiri Sanji nani ne Apollo Sanji abadde yeekuya nnyo Apollo buli ekibeera wagamba sweetheart honey I'm sorry sijja kuddako naye kakati ku luno ebyokwekuya ebyokumugamba ndisonyiwa biringa ebiweddewo oba bigenda nga bikendeerako mpola bagamba omukwano gunyuma nga kutandika we kukoma
weko kandia musiba mumasika bulisawo apolo nesanje amasika ko kajja kubirawo yade bajja kubanga bebuzabuza ko munange bwe bitonainga omukwano kwawe kirabika kukulidde ddala bino byona mia ne apolo bye babirese mia kakifute ke bamuletedde kekaleese obuzibu buno apolo kubandi atandise okwekwanisa mia okwanotya meidi kwe wasangawo ng'akolera oyo omukyala ezo zibeera mbisa mbi nnyo era abasajja abakikola mubeere nga mukomya eno mbisa mbi oba n'omukyala wo tomuwa kitiibwa n'abantu abeetoolodde oba obalaba otya kitegeeza ono Apollo n'oli omwana edita asobola kumwedisa asobola kugamba edita katukola kanebeera girlfriend wange oba mukyala wange kuba kimanyi si yamuzaala kakati awo mukyala sanje alina okuba mwekenderesa nnyo alina okutunuulira nnyo bano abantu security ennyumba ye ebeere n'ensecurity ennyo oluli Apollo yakuba omwana n'amusitula n'amuteeka wanze omwana w'obuwala n'amutoolako ekyo kiba kibi taata tusaanidde okukola ekintu ng'ekyo kakati atandise okwekwanisa mia kati okufa ku mia kitekisa adakwani omwana wa Sanji ono editor naye kiki ekinaabeerawo kinaagwera wa bano ab'emikwano obufumbo buno bunaawangaala kweri oba bagenda kumaliriza nga buli omu adifosi ono nze ndaba adifosi yegenda kubeerawo kubanga ono Apollo empisa zino zatandise okulaga mia ali seisiemu ne editor tandise okukwana mia kati edita olwoosa n'alekawo ekita mu butuufu nedda ajja kuba ng'atwala bonna nga tayawula omwana wa mukyala we n'omukosi waka kakati simba lubaale we anaamuteekawa ye lwaki lubaale wa simba talaba ebintu bino ebigenda mu maaso mu makaka sanji kale sister pasta waffe sister joy yandibeerawo atandika okusaba bino ebintu oba esaala zitandise okukola kyofulaba ebintu bino bitandise okufaayo n'ebiti kale kigenda mu maaso kijja kuggwa mukwano mbaagala nnyo teweerabira okumbeera ka fidiyo like era n'okuwakinga mwebale nnyo abangoberera abasubscribinga naawe omupyangusa wa subscribinga mukwano tubeere nga tukolera review wamu.